Nsonga eyo okumala emyezi mingi muzze mulaba nga bantagetinga okunkolako obulabe, sinze nzekka n'abantu abanneetoolodde, si bantu abanneetoolodde bokka naye ne ku famire yange. Mujjukira wakati mutogikwatako nga bomu zaakasukibwa ku kisenge kya mutabani wange nga baagala okumutta, era nafuna information nti baali bagezaako kuwamba famire yange basobole okunkaka okuva mu kalulu. Era omukyala wange n'abaana bange balina emmotoka ezibadde nga zibagoberera, natuuka n'okubakyusa amasomero naye ne kitayamba. Ebbanga lino lyonna lyonna babadde baliwo mu fiya, famire yange ebadde eri mu kutya nga babalondoola. Kanafuna credible information kuba nyina omukisa nti mmanya ne be bapulaninga, nga bapulaninga kuwamba omu ku baana bange oba ababiri oba bonna, babateeke ku gun point, bafube okunjogezesa byesikkiririzaamu, basobole okulaba nga nangirira byesikkiririzaamu. Twasooka butakaanya n'emikwano gyange abangi ennyo ennyo ennyo, omuli ne bakulembeze bannange ba Honorable Namboze n'abalala, nga baŋŋamba nti wakati mu mbeera eno famire nsooke njejjeko, mbeere nga siwadde gavumenti ya Museveni chance yonna yonna kuwamba baana bange. Mikwano gyange abamu ababeera mu diaspora ne ba offeringa ne bagamba ffe abaana tukkirize tubakuggyeko. Oluvannyuma lw'okwogeramu ne maama waabwe ne tukkiriza abaana bo batuveeko, ffe tusigalewo nze ne maama waabwe nga tulwanirira eggwanga lyaffe. Era ensonga lwaki nakkiriza abaana mikwano gyange babatwale. Abaana bange si balonzi, bonna bonna bali under age, era saayagadde kubateeka ate mu mbeera gye mpitamu. Ensonga lwaki nze ne mukyala wange ffe tuliwo okukola omulimu guno. Kino kiyinza osiiga ekifaananyi nti akalulu ketuli kujyamu kagwana okuseggula ku abaana waabayita kumbali kankubi omulonzi wo ayeena alina okusomozebwa okufaanako okwo kiyinzika okuba nga tuli mu kujja mu kulwana. Kino si kusiiga busiizi kifaananyi, bino bya ddala ebigenda maaso mubiraba, bya ddala, si bya kusiiga kifaananyi. Museveni byali mukola bya ddala. Okulaba nga ngenda ku campaign nga ndi presidential candidate nga nyambadde bullet proof, nga nyambadde helmet, bya ddala. Okulaba nti campaign team yange yonna yonna bagikutte ne bagisa mukomera, bya ddala. Okulaba nti buli lunaku bakwata bannamawulire ne babasiba ne babakuba nga tebalina musango, bya ddala. Okulaba nti bafuba okutta abantu abanneetoolodde, nga juzi twaziika Frank Senteza, bya ddala. N'okulaba nti bagezaako okuwamba abaana bange, okubateeka ekiso ku bulago, okugamba nti Bobi Wine langirira nti ebyobululu bivuddemu, oba langirira nti kino oba kiri, ebyo bya ddala. Ensonga lwaki mwami Museveni tetwagala muwa chance. Obubaka ki bw'osobola okuwa omuwagizi wo now that ebintu bino biriwo ate nga akalulu ka Lwakuna olwida? Obubaka bwe mbadde nga mpa abawagizi baffe era bwe nyongera obbawa, buli alonda, buli ali mu myaka egironda, vaayo olonde, tugende ffena ffena ku lunaku olwokuna olwa wiiki ejja, tulonde, tusule akalulu kaffe. Buli omu kunga munno, abazeeyi, abalwadde, bonna bonna bateesobola baveeyo balonde. Bwe tumala okulonda tusigale nga tukuuma akalulu kaffe. Uganda akalulu kaffe ke kagenda ogikyusa, tubeere nga tetukyalina kugenda mu exile, nga tetukyalina kuwaŋŋanguka, nga tulina okubeera mu nsi yaffe, nga tweyagalira mu nsi yaffe, nga tebakyatufugira ku mundumu gwa mmundu. Ebyo byonna byonna akalulu ko ke kagenda okubikyusa. Akakiiko ak'ebyokulonda kakobye kamera sidandisaanire kuba mu kifo kye balonderamu, era nga n'ekimu ku nsonga gye bali kutambulira okuba akalulu kano kaba sacred, it is a sacred ballot. Obubaka bwa mukulu Justice Byabakama bwogera kutya? Mwami Byabakama ebyo byayogera bimenya amateeka, era alina okuba omuswavu okuba nti mulamuzi naye nga gwe bakozesa okumenya amateeka. Tekibangawo bukyanga Uganda etandika kulonda okugoba bannamawulire we balondera. Tekibangawo okugaana kamera we balondera. Kamera kyeraga kyekyo ekibeera kigenda mu maaso. Kamera terimba. Lwaki tebaagala abantu balabe ekibigenda mu maaso? Mwami Byabakama namugambirawo ku lunaku lwa nomination nti bateekateeka kukozesa ye okubba obululu. Okugezaako okutuulira eddoboozi lya Bannayuganda, naye ekyo tekijja kusoboka kubanga Bannayuganda baagala nkyukakyuka. N'olwensonga eyo, Mwami Byabakama byayogera tebiri mu mateeka. Nkunga Bannayuganda mwenna, buli omu afube okulaba ng'afiriminga, ng'alikodinga ebigenda mu maaso mu kulonda, kubanga eyo evidence.